Poliisi ya Katwe ekoze ekikwe kweto mwekwatidde abavubuka 15 enzaalwa ya Congo nga kigambwa nti be bamu kubabbira abantu mu jaamu ku luguudo oluva kalenda okudde salama munyonyo. Obudde obwo bwedda babajjako ssente ate babadde bwa jaamu ng'emmotoka bwe ziyimirira bwe ziti nga basikako essimu, nga basibako ensawo, nga balumba amabaala, nga balwana buli kimu kyonna nga bakitwala. Nasookeddeko okukwata n'afumita akambe wano. Engeri gye nyina mu training mangu mangu awo kambe yaddaage nakambuusaako nenkakwata nenkamuggyako. Batuuse n'okutuuka okugamba nti lina ekkubo tulisazeeko kati tewali Baganda kuyitawo okuggyako abakomo. Bano okukwatibwa kidiidde abantu abakozesa oluguudo lw'e Salama Munyonyo okutegeeza ku poliisi nga bwe waliwo abantu ababateega ku ssaawa 3 ez'ekiro ne bababbako obusimu bwabwe ng'oyo yenna agezaako okubagoba bamukakkanako ne bamukuba. Tubadde nga tuli mu mmotoka kati oli n'ajja n'ayingiza omukono mu mmotoka n'ajjayo essimu. Kati fiyo twafulumye mu mmotoka ne twagala okubagoba ne batukasukira mayinja. Be bakutte nabo bamanyi? Abaliwo? Bano bamanyi abo wale balabeko? Bano? Nati abo makongo kubanga nange ndi mukongo na yebyo birala byonna byokugamba kale mbu ono simanyi biki. Bano buli muntu alina emirimu ye yakola. Abavubuka abawogerwako tubasanze mu ofiisi ya DPC w'e Katwe Frantayo lwa musaayi n'abantu be baakubye nga babalumiriza ng'era bano babasanze n'ekiso kye bakozesa okufumita abo abagezaako okubalwanyisa. Nkubiza bannayuganda mbasaba busabi omulimu gw'okukwata obuvubuka buno obubba amasimu mu mujamu oba omulimu gw'ababbi tulime kulekera poliisi yokka naffe tuyambeko poliisi. Emmoloka muzirookinge oba endabirwamu zitambulire waggulu ate ekyokulala omuntu olaba ng'oli bamuseeka essimu tokimulekera nti oba olinde poliisi naawe nnyini tandikiraawo poliisi ejje ekusange ng'omaze okubaako ky'okoze. Akulira ebyokwerinda mu kitundu kino Isma Wampamba ategeezza nga bwe bagenda okukola omuyiggo ku bavubuka abalala basigaddeyo okulaba nga babamala mu kitundu kyabwe. Akabinja ako kabeera mu zooni mwenkulembera mwennyini era tugenzeemu ne bannange ne tubeera nga tukwatira ddala ennyumba eyo okulaba nga tebadda mu kusula mu kitundu ekyo kuba badde beekweka omu nga beefuula nti batambuza bunekkeresi. Iyo poliisi eganye okubaako ne kyeyogera ku nsonga eno wabula ng'abakwate baggaliddwa mu kaduukulu ka poliisi e Katwe. Christine Nsamba yakusakidde eggulire lino okulaba Bukedde TV1.